Atunka mwana muzira mamba ye Maxensi ya Ndagiri. Atunka n'omwana muwala Nakayiza Elizabeth muzirangeye ojja bawulira. Erinnya eryange nze Ndagire Maxensi ya Kizito Muyunja. Gandu onendi kusayange Najjuko Silvia. Tuviridde kabimbiri. Ekyawandiikibwa kyaffe tukijja mu Bassekabaka ekisooka. Essuula ey'okusatu. Omutwe ogwa-12 nga kigamba bwe kiti. Laba nkoze ng'ekigambo kyo bwe kiri. Laba nkuwadde omutima omugezigezi era omutegeevu. Bwe kiri tweyanzege omukulu mulindwa George oli mu United States of America ogezaako okunyigirako ku ssimu naye mu kaseera kano ndi ku mpewo mbadde nkusaba ogende ku WhatsApp gy'oba oyisa obubaka nsobole okubeera nga mbufuna awatali ekyo wangaalako okutuusa nga nvudde ku mpewo tunaasobola okuwanyisiganya ku bigambo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Aya ne tugenda ku mwana muwala Nakayiza Elizabeth bali ejjusa. Erinnya Nakayiza Elizabeth balyejjusa. Ekyawandiikibwa kyaffe tukijja mu Bafiripayini essuula ey'okuna olunyiriro lw'13. Nina obusobozi okweŋŋanga buli mbeera olw'amaanyi Mukama gampadde. Bwe kiri temwerabira bannamukono tubugenda batuusaako abakontanyi bonna bali wansi wa myaka 30 abo be bakulu. Abato bonna bali wansi wa myaka 12 twabasabye mu ngeri enjawulo omuzadde we nange oli mukono naddala ng'olina omwana eyatudde ekibiina eky'omusanvu tewaliwo okumuyozaayoza kugenda kwenkana kujja naye ng'oli naye mukono. Mwana neera mwoyo mutuukirivu amiina. Katonda wange nkwebaza obulamu bw'otuwadde era nkwebaza n'obukuumi bw'otuwadde n'okututuusa eno mu nnyumba y'Engule. Nze n'omukontanyi wange Ndagire Maxensi ya Kizito Muyunja tukusaba otuyise mu Ssesota ono kubanga ekibira kye tuyingiddemu kizibu. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu amiina. Weewaawo aya kale muwage abalina abawagizi bwe mutudde muli ku lutimbe olwa DT Solaawo mubalaba era mubootabuliro tugendere wamu. Kati eno y'endukusa ya Nakayiza Elizabeth bali ejjusa. Amannya nze Nankakata Sherina Ssejjusa. Bannange abamperekeddeko mwewombeeke tusabe. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu amiina. Mirembe Maria ojjudde neema Omukama ali naawe. Wabiba omukisa mu bakazi bonna naye omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi. Kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mukama nkusaba ompise mu mutembera guno mpaka Lugogo amiina. Kyaggwe mu ssaza ddene erya Ssekiboobo mutandika okubeera nga buli gombolola yeetegekera okubeera ng'enaabaawo ku ntujjo y'olulimi. Kakati tuli wa mwana muwala eno tugiyite Masuka era tugenda kutandikira wa Ndagire Maxensi. Anyiridde bulungi nnyo. Ndagire olina emiteeko gya 6 wano. Omuteeko ogumu gulimu akabonero kamu okutuuka lutuuka ku bubonero 6. Ndowooza ekyo kimanyi. Njagala eddoboozi erigumira. Yesebo. Otyo. Kale nno ne tutandika bwe tuti. Yesebo. Bakika ki mu Buganda be tuyita bazzukulu ba Gunju? Sebo ab'obutiko. Ab'obutiko akamu okafunye eramuzi obubiri buubuno Ndagire Maxensi. Yesebo. Bw'otokozesa kambe mu kusalira ekitooke waggulu ekintu ekirala ekikozesebwa mu Buganda kiyitibwa kitya? Sebo ekiwabyo. Obubiri obufunye genda ku 3. Kale ramuza n'obusatu tuwulire. Bwe twogera ku kasukusuku kabeera ka tiko. Naye ate bwe twogera ku kasukwasukwa onootegeera ki? Kaba katooke sebo. Si katooke konna nti kaba kasukwasukwa. Akembidde obusatu n'obufuna lamuzi obuna. Jangu kubuna Ndagire Maxensi. Yesebo. Bantu ba kika ki abaziika omwana atakaabye? Sebo babeera abakyala abakulu abatakyazaala. Obufunye genda ku 5. Kale ramuzi 5 tulabe akyatambula ye Ndagire mwana omuzira mamba ab'emmamba muwage. Otyo ne tubuuza. Yesebo. Ne tubuuza nti
aha ne tubuuza bwe tuti nsi ki eyawagira ennyo olutalo lwa 1979 olwamamulako Idi Amini mu buyinza? America ssebo. Nedda. Omukaaga obutaano ne bugaana lamuzi omukaaga guguno ndagire Maxensia. Yes ssebo. Oluggi olubeera ku nnyumba ya Nakyeyombokedde luyitibwa lutya? Ssebo luyitibwa Namutinda. Omukaaga ogufunye. Kale mumuwe emizira mu abawagizi bwe mwanonye ekiye. Kati ennulu munagikuba ddi? Okusaakanya munasaakanya ddi bwe mutasaakanyizaawo? Aya ne lulyoka tufuna mwana muwala Nakayiza Elizabeth Balyejjusa. Wanjisebo. Nakayiza. Wanjisebo. Bakika ki mu Buganda betuyita bazzukulu ba Kisolo? Ab'engonge akamu n'okafuna n'olamuza obubiri buubuno tugende. Yes ssebo. Obuntu obuddugavu obubeera mu munwe gw'ettooke bwe buyitibwa butya? Nguju. Obubiri obufunye genda ku busatu. Obusatu bulamuze tulabe. Yes ssebo. Bazze abako mukaaga beddu. Bukyamu ki bw'owulidde mu mboozi eyo? Ssebo ekintu okuyitibwa ddu kiba kirina okuba nga kituuse ku 10. Nga kituuse ku 10 obusatu n'obufuna lamuzi obuna. Jangu ku buna tugende. Yes ssebo. Omwana atakaabye ku kijja bamuziikawa? Ku lusalosalo. Obufunye genda. Kale n'olamuza obutaano tulabe. Yes ssebo. Eyaliko pulezidenti wa Uganda Apollo Milton Obote. Yes ssebo. Yamala ebbanga ddene mu buwaŋŋanguse oluvannyuma lw'okufuuma olwa mu buyinza mu 1985. Yes ssebo. Yasinga kuwangaalira mu nsi ki nga tannafa ng'ali mu buwaŋŋanguse? N'atayonukula obutaano ne bugaana n'alamuza omukaaga. Jangu ku mukaaga. Yes ssebo. Nakyeyombokedde bw'asuulira omuntu omwoyo bagamba nti aba amufumbidde ki? Omukaaga ne gugaana. Si wabi bakyatunka mwana muwala ndagire Maxensia Kizito Muyunja ne Nakayiza Elizabeth emmamba kungeye bazzukulu bakasujja ku bazzukulu bagabunga ab'emmamba. Fe tuli ku Simba to? Yes ssebo. Abato ani alusooseemu? Najjuuko Silivia ssebo. Najjuuko Silivia eno ndukusa yaani? Yandagire Maxensia Kizito Muyunja ssebo. Bwe kiri. Kale erinnya ly'omumbejja ssanga lya Mbogo owa Buganda ery'eddiini yaani? Ssebo ye akamu ne kagaana n'atulumba obubiri. Tugende ku bubiri. Yes ssebo. Wuliriza. Yes ssebo. Bwe njogera ku mbobya n'embaala mba njogera ku ki? Ssebo oba oyogera ku nswa. Obubiri obufunye genda ku busatu. Kale omuto funa obusatu tulabe. Yes ssebo. Funa obusatu tulabe. Yes ssebo. Ku miti gino gyonna. Yes ssebo. Muti ki Omuganda gw'atafumbisa mu kyoto? Yes ssebo. Giwulira otuŋŋambe nti ogwo. Yes. Emiti gye gino. Yes. Omuti gw'omumwanyi. Yes. Omuti gw'omutuba. Yes. Omuti gw'ejjirikiti. Yes. N'omuti gwa kalitunsi. Muti ki gw'atafumbisa? Ssebo omuti gw'ejjirikiti. Omuti gw'ejjirikiti obusatu n'obufuna lamuzi obuna. Jangu ku buna tugende wano. Yes ssebo. Omuntu azadde abalongo. Yes ssebo. Mu kigambo kimu ky'obompa bamukulisa batya? Oba bamugamba batya? Ssebo bamugamba bweza. Obufunye genda ku bulala. Kale omuto n'alamuza obutaano. Aya omuto. Wanji ssebo. Obadde omalayo obutaano wano. Yes ssebo. Obadde omalayo obutaano. Kale bumaleyo obutaano tulabe nga tubuuza. Yes ssebo. Wano ddamu nti kituufu oba si kituufu? Yes ssebo. Naye buli ky'ozzeemu oteekwa okuwa ensonga lwaki ozzeemu bw'otyo.
Yes sebo. Otyo kakati tugamba Yes sebo. buli muntu ayambala galubindi aba mulwadde w'amaaso kituufu oba si kituufu? Si kituufu sebo. Lwaki? Kubanga abamu bazambala nga bewala omusana. Nga bewala omusana. Yes sebo. Kale obutaano n'obujjayo. Jangu ku mukaaga. Yes sebo. Omuntu bw'anywa ku mwenge. Yes sebo. Awulira obukambwe bwagwo oba obuka bwagwo. Yes sebo. Kyetuva tugamba nti olwo aba akola ki? Aba atamiira. Nkuddiremu? Omuntu bw'anywako ku mwenge ayagala awulire obukambwe bwagwo alyoka agule. Yes sebo. Tugamba nti aba akola ki? Sebo aba alozaako. Omukaaga ogufunye. Kale mwebale nnyo mumuweereza obugalo omwana atamanyi bukaawo bwa bibuuzo bya Ngule yaseera omukontanya engalo. Haya netujja ku kaana kato endukusa ya Nakayiza. Endukusa. Wanji sebo. Kale naawe tambula booti. Yes sebo. Erinnya ly'omulangira Semakookiro ery'eddiini yani? Richard. Akamu n'okafuna n'olamuza obubiri. Jangu ku bubiri tugende. Yes Omuntu gwe bagambye nti bweza olwo ye addamu atya? Bwa mukasa. Obubiri obufunye. Mweyanziza nnyo sebo. Ne tulamuza obusatu tulabe. Yes sebo. Ne tulamuza obusatu tulabe. Yes sebo. Ejjirikiti. Yes sebo. Balisuulako ebintu bingi ebifudde. Yes sebo. Ebintu nga ki? Ng'embwa. Ng'embwa n'obujjayo obuna obusatu n'olamuza obuna. Tugende ku buna. Yes sebo. Enjogera ku mpeefu n'eggudu mba njogera ku ki? Oba oyogera ku butiko. Obufunye Mweyanziza nnyo sebo. N'alamuza obutaano abantu b'emukono, abantu mwenna, abantu b'Bulemeezi, abantu b'Essingo, b'Emawokota, abanajja ku fayinolo y'Engule. Temulekaayo abaana endukusa abali wansi w'emyaka 2. Kwatako omu oba bubiri ojje nabo. Omwana okutunuulira obutunuulizi bato banne ne bye bakola naye ekimuleetera obutatandika kwenyooma, obutatandika kwesaasira nnyo kubanga agenda okulaba nga abaana ab'emyaka gye bakoze ebintu ebisukkuluma naye naagale nange wamma ndowooza nsobola naye abaana gye mukoma okubeera nga mubatuulako gye bakomye okubeera nga balwawo okulowooza nti bakuze okusobola okubaako ebintu bye bakola. Mwana ali mu myaka 27 akyayita muto ali waka wa kitaawe wa nnyina azikuka n'essaawa 2 akyeyita muto ne tulyoka tujja. Yes sebo. Kale malayo obutaano tulabe. Yes sebo. Ddamu nti kituufu oba si kituufu? Yes sebo. Naye kyonna kyozzeemu ow'ensonga lwaki ogambye bw'otyo. Yes sebo. Buli atambula empola abeera munafu. Si kituufu. Lwaki? Kubanga wabaayo n'abalwadde abatambula empola. Awuli ayinza n'okuba mulwadde n'atambula mpola. Kale obutaano n'obujjayo. Mbweyanziza nnyo sebo. Tugende wano. Yes sebo. Ekikolwa ky'okujja ebikanja naddala eby'omuwemba ku mwenge omuganda oli ng'akozesa muzindaalo kibayita kyekyo? Okusengejja. Omukaaga ogufunye. Mbweyanziza nnyo sebo. Kale ekiri ku Simba wano kyabawagizi kubeera nga buli omu ayagala kuyisaawo. Guno gwe mugogo ogusemba tusomoke ekibana muzira mamba ne Nakayiza Elizabeth bali ejjusa. Tugende. Yes sebo. Tugende. Ndagire. Wanji sebo. Ndagire yewe mamba. Yes sebo. Omuziro gwo gulina ekifo ekyenkalakkalira gye gubeera, gye gusula ate gye guzaalira. Ekifo ekyo bakiyita batya? Sebe ntyanka. Nedda. Mu mazzi sebo. Era gye gubeera nedda. Omulonda? Tomulonda. Kigaanyi. Mutosi sebo. Nedda. Ekifo ekyo kiyitibwa ebbya. Ebbya. Kwata omuzindaalo otwale wali. Tugende wuliriza ggwe. Yes sebo. Wanji sebo. Ab'Engeye baasamiriranga lubaale ki edda
Lubaale. Omwerabidde. Nakayiza alinga abala. Omulonda. Walumbe. Obubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo. Tugende komyawo omuzindaalo. Weereza akabali ebweru. Komyawo omuzindaalo. Ndagire. Wangi ssebo. Edda ng'Abaganda basengejja omwenge naddala omwenge omuganda. Yes ssebo. Baagusenanga mu ttogero Yes ne ssebo. battulula okuyita mu kasengejja oba mu kazindaalo. Bwe gwamalanga okusengejjebwa ne baguteeka mu ki? Mu bita ssebo. Obubonero busatu. Kwata omuzindaalo Nakayiza. Yes ssebo. Wuliriza. Omwenge ogusooka okukenenulwako ne gusibwa mu ndeku ne guteekebwa ebuziizi guyitibwa gutya? Emberenge. Nedda. Enkaatu. Omulonda. Kwata omuzindaalo tulabe. Ssebo baguyita ogw'ennembe. Akabonero kalamba. Aweereza ewajjejje. Essota lyo ligalule. Wano ligalule. Wonna. Wonna. Kale. Otyo essota lijja ewuwo mwana muwala ani? Ndagire muyunja ssebo. Ndagire muyunja. Kyetuva tubuuza ne tugamba tuli ffenna? Yes ssebo. Ne tugamba nti omuggo oguwa Katikkiro obuyinza tuguyita ddamula, naye gulina n'amannya amalala agawerako. Mpaayo limu. Ssebo guyitibwa ssebo tuguyita Kakkanatoka. ssebo guyitibwa Nerimutema. Essota litema mukontanyi. Obwo neributema ne tugenda ew'omwana muwala Nakayiza Elizabeth. Wangi ssebo. Nakayiza Elizabeth. Wangi ssebo. Naawe ne tubuuza bwe tuti. Yes ssebo. Omukyala azaala kabaka mu Buganda. Yes. Tumuyita erinnya Namasole. Yes ssebo. Naye alina n'amannya amalala wakiringa abiri. Tuweeyo limu eddala. Kanywa bimumbwa. Kanywa biki? Kanywa biki? Kanywa bimumbwa. Tereza. Oba kanjogere eddala. Oyite. Nabijjano. Essota n'olisomoka. Essota n'alisomoka. Ne tuzaako ekigere mangunyo. Yes ssebo. Tuliwo mwana muwala. Ndagire muyunja ssebo. Ndagire muyunja. Ne tubuuza bwe tuti. Yes ssebo. Ne tubuuza Kabaka wa Buganda omubereberye ekintu. Yes ssebo. Kabaka wa Buganda omubereberye ekintu. Ku mulembe gwe yalonda bakatikkiro babiri. Oba bakatikkiro babiri be yakwasa ku ddamula. Bakatikkiro abo baali bava mu kika kinaki?
Ssebo kwaliko ow'effumbe n'ow'emmamba. Nedda. Ssebo kwaliko ow'effumbe n'ow'ennyonyi ssebo. Nekigaana. Omulonda. Nedda Simba. N'atamulonda. Kwaliko ow'engonge n'ow'olugave. Ow'engonge n'ow'olugave. Ne tujja ewuwo. Nakayiza Elizabeth bali ejjusa. Abeddira enseenene. Yes ssebo. Balimu endowooza za mirundi ebiri kwani gwe basaanye okuyita jjajjaabwe. Balina bajjajjaabwe, abamu bagamba nti bazzukulu b'ono, abalala nti abazzukulu b'ono, ababiri be boogerako y'ani n'ani. Kalibala ne Kalibala nani? N'alalira ne tulowooza nti ono amulonda. Nedda ssebo. Ne tubuuza bwe tuti. Yes ssebo. Ne tugamba nti buli muwi wa musolo yandibadde amanya nti ddembe lyo okwerwanako oba ddembe lye okwerwanako nga yeekubira enduulu eri URA singa aba takkiriziganya na musolo gumugerekeddwa. Ngambye buli muwi wa musolo alina eddembe ly'okwerwanako oba okwekubira enduulu eri URA singa abeera takkiriziganya na musolo gumugerekeddwa. Ekibuuzo. Yes ssebo. Obutakkiriziganya na musolo gumugerekeddwa. Obutakkiriziganya buno buyinza kuba nga buvudde ku kyennyo okusinga. Ssebo kiyinzika okuba ng'agerekeddwa omusolo mungi okusinziira ate ye ku mulimu gw'akola. Obubonero busatu ayinza okuba ng'agerekeddwa omusolo mungi nnyo kubanga n'omugezi awubwa ne URA olumu eyinza okukola ensobi kubanga nayo tetuukiridde mu byonna. Ne bulyoka tujja ewa Nakayiza Elizabeth omuyizi ku muntu. Nakayiza Elizabeth. Wangi ssebo. Omuntu agerekeddwa omusolo URA bw'aba wakwerwanako oba kwekubira nduulu nti yagerekebwa bubi aba alina okukikola mu nnaku ng'ennaku 45 tezinnayitawo okuva lwe yafuna okugerekerwa okwo. Yes ssebo. Omuntu agerekeddwa omusolo ayagala okwerwanako ng'agamba nti yagerekebwa bubi aba alina okukikola mu nnaku 45 okuva lwe yafuna okugerekerwa okwo. Yes ssebo. Kino kitegeeza bw'atakikola mu nnaku 45 kiba kitegeeza ki? Saba kunziriramu nkose. Nkudiddemu emirundi ebiri. Mulonderewo kubanga okuwuliriza kikulu. Ssebo kiba kitegeeza asirikiranga ddala era aba yakkiriziganya n'ebyo ebyamuweebwa ebiragiro ebyamuweebwa ssebo. Kiba kitegeeza nti akkiriziganyiza n'okugerekebwa okwamukolerwako akabonero kalamba. Eyanziza ssebo. Nemba kwasa omutwe. Ssota liveeyo muyonja limulumbe oli limuleke. Muyonja. Wangi ssebo. Awafudde omuntu emmere gye bagabula erinnya erigiweebwa olw'omukolo ogwo eyitibwa etya? Ssebo ogumere. Essota oliyiseeko. Yes ssebo. Omutujju era kabasookeremu nga ne ku bakulu bwe kibadde. Tugende. Yes ssebo. Tugende. Yes ssebo. Tusooka waani? Wanajjuuko Silivia Muyunja ssebo. Najjuuko Silivia Wangi ssebo. Muyunja. Wangi ssebo.
Wuliriza Najjuko. Yes ssebo. Gwe waaki? Wampologoma ssebo. Kasulubbana. Yes ssebo. Yes ssebo. Ke kabbiro k'ab'ensuma. Yes ssebo. Kasulubbana kiba ki? Kasulubbana. Kasulubbana kaba katiko. Nedda. Kiganyiimu. Tugende ewaani. Sikomuzira omulonda. Omulonda oba tomulonda sika omuzindaalo nkubuuza ekikyo. Kaakati ekikyo gwe kiikino. Yes ssebo. Yo ensuma eyogerwako nakyo kimu ku bika bya Buganda. Ensuma kyeki? Kiba kisolo ssebo. Nedda. Kiba kyennyanja. Bubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo. Mbwerezaako omukulu w'essomero lyange omwami Selu Alex John. Zaayo omuzindaalo. Yes ssebo. Tugende. Yes ssebo. Wuliriza. Yes ssebo. Waliwo ekinyonyi mu Buganda wano. Yes ssebo. Bagamba nti bwe kikaaba. Yes ssebo. Abakulu bagamba nti kiba kireeta ndwadde oba kisiga ndwadde mu baana abato. Yes ssebo. Kinyonyi ki ekyo ekikaaba? Ssebo kiba kibbuutu. Nedda. Ssebo kiba Ssejjusa muzzukulu wa Nsamba Mulonde. Kwata omuzindaalo omulonde. Enkofu. Nedda. Pakuwe ekikyo. Kaakati gwe ekikyo kiikino? Yes ssebo. Kaakati kiri kisiga bulwadde. Naye batera kugamba bulwadde ki bwe kisiga? Obukwata abaana nga kikaabye. Kiganyi. Bino ngenda kubirekera abemwaze nabo bajja bibabuulira bwe munaaba muddayo wanje. Kale abato Wanji ssebo. gwe wenna ali mu koodi Kigali katumale okujjukizaako katono. Sylvia. Wanji ssebo. Kaakati tuli wano Najjuko. Yes ssebo. Tubuulireyo amasaza 2 Yes ssebo. mu masaza ga Buganda Yes ssebo. g'oyinza okulowooza nti gali kumpi nnyo Yes ssebo. n'ekibuga Kampala. Ssebo essaza lya Kyaddondo n'essaza lya Kyaggwe. N'essaza lya Kyaggwe. Yes ssebo. Obubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo. Obubonero busatu. Bwerezaako headmistress wange Madam Namata Evelyn. Kale kaakati ne tujja Ewanna nkakata Sherina Ssejjusa omuyizi ku Good Hope. Sherina. Wanji ssebo. Gwe ogenda tuwulirayo amasaza ga Buganda 2 Yes ssebo. g'olowooza nti ge gasinga okubeera ewala ennyo ng'ovudde e Kampala. Kooki ne Buddu. Kooki ne Buddu. Kale obubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo. Mbwerezaako omwami Musa Katungulu Nabulagala omusuubuzi w'omuceere. Leero si wa chapati. Kale ne tukomawo ewa Najjuko Sylvia Muyunja ssebo. Najjuko Sylvia Muyunja. Yes ssebo. Najjuko Wanji ssebo. Omuganda agamba Yes ssebo. nti kiiso kya mbuzi Yes ssebo. kikola ki ne kirekerera ki? Kiiso kya ssebo kiiso Yogera. ssebo kiiso kya mbuzi.
Sejjusa yeddirenga. Mulonde. Kiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Akabonero kalamba. Gayanziza nnyo. Muweerezaako baaba wange Nabukeera Ssanyu Nabulagala. Otyo. Kakati ne tubuuza Sherina. Iye ssebo. Kati twawulire wakati w'omussi n'omubaazi. Omussi gwe bakwasa ensolo okugijjako omutwe. Omubaazi yagibaaga n'agijjako eddiba. Yagibaaga n'agijjako eddiba. Iye ssebo. Kati olugero lwetugambe wali ndi kiiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunulira omubaazi. Ate kiba kyatandise ddi otutunulira omubaazi nga n'omussi waali. Ojja funa obubonero busatu wali kibadde. Aya. Tuzaako buzza. Ne Bulemeezi Sula Nnonde. Otyo. Sula Nnonde bakulu ne Bulemeezi SS. Bulemeezi SS. Otyo. Mwana muwala Ndagire Makisensia. Wangi ssebo. Omuzira Mamba. Yes ssebo. Twawulire ebigambo by'Oluganda olumu bikusanyusa. Biyinza okufaanaganamu engeri y'envuga naye ng'ate amakulu ga njawulo nnyo. Bw'otyo twawulire mu bigambo bino lwadagada ne kadagado. Ekimu kiri lwadagada, ekirala kadagado. Ssebo lwadagada abeera omusajja omuwanvu. Akadagado kiba ekintu ekikozesebwa okwesiba mu kiwato. Obadde otandise bulungi, sigambye akadagado, ngambye kadagado. Awali otandise bulungi lwadagada, ngambye lwadagada ne kadagado. Ssebo kadagado abeera omukazi omuwanvu. Kadagado. Ssebo omusajja omumpi. Nekigaana Omulonda. Kadagado. lwadagada obadde mutuufu. Lwadagada ye musajja omugogofu obulungi. Kadagado ye ngoma eriko emitwe ebiri ku ntobo emu. Wabale kusomesa ggwanga ssebo. Nakayiza. Wangi ssebo. Sendagala ye yamutemezaako nti weekukume bakunoonya. Sendagala ye yamutemezaako nti weekukume bakunoonya. Awali akagambo yamutemezaako osobola okuteekawo obugambo obulala busatu bwonna nga butegeeza ekintu kye kimu. Kale buteekewo busatu tuwulire nga bwonna butegeeza Sendagala ye yamutemezaako. Sendagala ye yamubbiddeko. Sendagala ye yamubbiddeko. Omulonda. Yes ssebo bamumpe. Ssebo ye yamubbiddeko. Ssebo ye yamulabudde. Ssebo ye yamubuusizza. N'okubuusa. Kale nja kuwa akabonero. Neyansa ssebo. Kubanga yeyogera yammwe.
bye yamubuusizza. Aya tuli wa Ndagire muyunja ssebo. Omutuji nkyaliko. Ukyali. Kale ne tukomawe wandagire. Yes ssebo. Ndagire. Wangi ssebo. No tugamba abwoti. Yes ssebo. No tugamba abwoti. Nti bajja kwasenta birwamwe. no tugamba abwoti. Yes ssebo. Katono nnyo. Yes ssebo. Otwawulire wakati w'abano otunyonyola otya. Yes. Oyawulo wa LDU kuwa poliisi. Ssebo owa LDU aba ku ddaala ddene okusinga kuwa poliisi. Yes ssebo. Abaamusingira wala. Irizaamu bakulonde. Ssebo owa LDU aba kale weereza omuzindaalo tulabe. Omulonda owa LDU taba na mmundu. Owa poliisi yabeera n'emmundu. Newa poliisi yabeera n'emmundu. Kale gwe funa akako. Yes ssebo. Singa osisinkanye Pulezidenti Museveni. Yes ssebo. Ne bakugamba. Yes ssebo. Nti obeeko ky'omusaba ku lwa bannayuganda bonna. Yes ssebo. Onoomusaba ki? Asobole azimbeyo ku masomero amalala. Azimbeyo ku masomero amalala. Yes ssebo. Azimbeyo ku masomero amalala. Obubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo. Weerezaako baba wange nakano aginnaiti. Tugende. Siko muzindaalo. Tugende. Yes ssebo. Ogenda kumbulira bye twogera birimu engeri y'ebisoko. Yes ssebo. Abeera eyo obunyonyi gye bukaabira mpa akataaba. Abeera eyo obunyonyi gye bukaabira mpa akataaba. Yes ssebo. Abeera wa? Mu kibira. Ssebo. Omuntu oyo aba abeera wa? Ssebo omuntu oyo aba ali omulonda. aba mu nsozi ssebo. Nedda kigaanyi kwata omuzindaalo oweereze wali. Wulira ekikyo. Yes ssebo. Baasanze takyasalikako musale. Yes ssebo. Baasanze takyasalikako musale. Ono baamusanze afaanana atya oba ng'abadde ki? Baasanze talina kake konna kasobola ggaba. Baasanze munyiivu nnyo ng'avudde mu mbeera. Obubonero busatu. Bweyanziza nnyo ssebo mbuweerezaako baba nanga biresiti nabulagala. Kakongola ziga. Sinza kubavaako ku mutendera guno nga sibabuuzizaayo kabuuzo kagezesa mpandiika yammwe ya lulimi. Abakulu, Omuganda agamba nti kyowola otudde okibanja oyimiridde. Kyowola otudde okibanja oyimiridde. Muwandiike ekigambo kyowola otudde. Kyowola otudde. N'abatonga muwawula tugenda mu maloboozi naye mulindeeko. Wuliriza mumaliriza kiri? Nkomyawo kino. Akabe akatono akasera
Muteke ku test number 2. Otekako obutesi nti namba ya 2. Kapapula kamo. Akabe akasera akatono mu Buganda kayitibwa katya? Kale abato mugenda kuwulira ezo ddoboozi lino mutubuulire. Tekyetaaga kugamba nti naye waliwo olukiiko olukulu lwe bayita Province Assembly. Kaakati gino gy'emitendera gyonna. Tetukyayinza kukolagana abantu bwe bati. Tekyetaaga kugamba nti naye waliwo olukiiko olukulu lwe bayita Province Assembly. Kaakati gino gy'emitendera gyonna. Tetukyayinza kukolagana abantu bwe bati. Tekyetaaga kugamba nti naye waliwo olukiiko olukulu lwe bayita Province Assembly. Kaakati gino gy'emitendera gyonna. Tetukyayinza kukolagana abantu bwe bati. Kale abato ne muwandiika eddoboozi eryo. Abakulu mwe lyammwe lirino. Bajjajja baggere olwanyamuli taata kawangaaliwo ndi musanyufu nnyo okulaba nga mikwano gya taata muzze ate nga mbadde ndudde okubalabako. Bajjajja baggere olwanyamuli taata kawangaaliwo ndi musanyufu nnyo okulaba nga mikwano gya taata muzze ate nga mbadde ndudde okubalabako. Bajjajja baggere olwanyamuli taata kawangaaliwo ndi musanyufu nnyo okulaba nga mikwano gya taata muzze ate nga mbadde ndudde okubalabako. Bajjajja baggere olwanyamuli taata kawangaaliwo ndi musanyufu nnyo okulaba nga mikwano gya taata muzze ate nga mbadde ndudde okubalabako. Kakati amaloboozi. Eddoboozi Aluwa Silivia awandiise eddoboozi lya President Museveni. Nankakata Sherina naye agambye eddoboozi lya Yoweri Kaguta Museveni. Temulina kagambo kyowola otudde mwenna kabazinzeeko mulemedde okuwangaala ewali ennukuta kyowola otudde mwenna ekinyukuta ekyo kigambo ekyo kibaddemu ennukuta za mirundi ebiri eziwangaala ewali o n'ewali dda naye mugumiza ku dda wokka ku o ebbiri ne zigaana kyowola otudde. Kayitibwa katya? Ono Nakayiza Elizabeth yagambye nti akabisi. Ndagire Maxensia Kizito n'agamba nti akasezi. Nedda. Tukyanule kojja. Kakasa. Kakati muwulirize ebigambo bino. Waliwo ekiwandiiko Uganda Revenue Authority ekitongole ekisolooza omusolo mu ggwanga kye kikkiriza abakola emirimu egitali gimu ebiyinza okuba kutunda byamaguzi oba ng'olina emirimu gy'okolera abantu oba ebitongole ne bikusasula ssente. Ekiwandiiko ekyo kye kiyitibwa tax invoice. Kino kitegekebwa nannyini bizinensi egenda okugaba empeereza oba okukola omulimu gwonna ng'eraga byonna ebikwata ku byegenda okukola. Bwe biba ebyamaguzi ng'ekiwandiiko ekyo kiraga ebyamaguzi ebitundiddwa era oba omulimu ogukoleddwa. Okuggyako nga Commissioner General ow'ekitongole akulira ekitongole ekya Uganda Revenue Authority ayina bw'alambise mu ngeri endala. Ekiwandiiko kino tax invoice kirina okubaamu ebintu eby'enjawulo. Ku mutwe gwakyo kulina okubaako ekigambo tax invoice nga kiri mu nnukuta ezirabika obulungi nga kuliko erinnya lya kampuni, kuliko endagiriro yaayo era n'ekifo bizinensi eno weekolerwa n'ekisembayo ku nsonga eno nga kiriko ennamba eya ttiini eraga nti bizinensi eyo oba omuntu oyo akola omulimu guno muwandiise mu kitongole ekya Uganda Revenue Authority. Kaakati ekibuuzo kikino. Ekibuuzo kibuuza nti ekiwandiiko Uganda Revenue Authority kyekkiriza omuntu okuwandiikira omuntu gw'agenda okukolera emirimu oba okuguza ebintu kiba kiyitibwa kitya?
muwulidde kale bamaze okuwandiika eddoboozi ndagira agambye eddoboozi eyo lya mutabani wa Nadduli Nakayiza ow'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule. Abato abakulu eri abato nga sitwalifunye eby'abato nabisomye bawandiise abato abakulu President Museveni abakulu eri eddoboozi lya Archbishop Ssaabasumba Paulo owa Kampala Paulo Semwogerere Ssaabasumba nekyo yuala ebamaliriza Nakayiza agambye tax invoice ndagire tax invoice bonna bawo obubonero busatu kaka tugende mu mubabiro nga wenga tubonero olukontana luwe basaba ne banyaba bawerekedde abakontanyi bano babadde babiri era nga bonna bakyala tugenze bwe tuti kandandike ne yatandise ow'emmamba ndagire Maxensia Kizito Muyunja Kabimbiri Mukono Kyaggwe ku bubonero 75 asobodde okufunako obubonero 30 Ssota limutemye obubonero 5 bulambirira kakati endukusa ye nayo nerwana bwezizingire ya mpologoma Najjuko Silivia Kabimbiri RC ku bubonero 25 endukusa efunye obubonero 13 bw'ogattagattamu abwe bubonero 43 ne tugenda ku Mugeya Nakayiza Elizabeth bali ejjusa Kasubi Nabulagala mu Nakyadondwa oli abadde mu Nakyaggwe ku bubonero 75 afunyeko obubonero 26 Ssota terimutemyeko nno n'akamu endukusa ye Nankakata Sherina Sejjusa Good Hope Nabulagala Kasubi ku bubonero 25 endukusa eno erwanye bwezizingire efunye obubonero 22 omugatte ne bafuna obubonero 48 Owengeye n'asomoka ekibira kakati tugenda mu kalulu